Sekabaka Edward Luwangula wa Lugembe Mutesa II yali mwana wa kutano mu bana ba Sekabaka Dawudi Chwa. Dawudi Chwa abaana yabaweza ebyafaayo biraga 36 naye mu bo Mutesa ye yavaamu n'afuuka Kabaka wa Buganda wa 35 n'atuzibwa ku Nnamulondo mu butongole mu 1902 yennaggalabi mu Buddonga kyajjaweza emyaka 18. Mu kiseera ekyo Buganda nayo yali wansi w'obufuzi bw'abamatwala Abangereza era baali basala amagezi agagigattako ebitundu ebirala oluvannyuma ebyakola ensi eyitibwa bwa Uganda olwaleero. Abangereza bano be bamu Mutesa be yagugulana nabo emyaka egyaddirira ku ky'okugatta Buganda ku bitundu ebirala olubalyoke bamutwale mu buwanganguse Bungereza omulundi ogwasooka mu 1953. Mu 1924 maama wa Mutesa Drusilla Namaganda yamuzaalira maka g'omusajja eyayitibwanga Albert Cook eyabeeranga e Makindye mu Kampala. Yali musajja mukugu omukujjanjaba n'okuzaalisa era ye mutandisi w'eddwaliro ly'emmengo e Kampala. Mutesa bayanga okumuteekateeka mu by'obukulembeze. Ku myaka 5 yali atandise okubeera mu basomesa abakugu nga Reverend H.M. Grace yali akulira King's College e Buddo. Oluvannyuma ennyo ng'amaliriza okusoma e Buddo, Mutesa yayongerwayo e Bungereza ku Magdalen College e Cambridge era eyo gye yatendekerwa mu byamagye n'avaayo ng'ali ku ddaala erya kano. Ebyobufuzi by'abamatwale byali bibunya wonna Mutesa wagenda okusomera ne we yaddira. Abangereza bamulumirizanga okujemesa abantu ate n'abantu nga balumiriza Mutesa okuba omutiitiizi ng'abazungu batwala ensi ye. Olumu katono ne baminisita b'emmengo bakubwa abantu mu kwecwacwana okwabangawo. Terwalwa mu 1905 Abangereza baaleeta ekiteeso Buganda egattibwe ku bitundu ebirala bifuuke Uganda olwo ate Uganda egattibwe ku Kenya ne Tanganyika olwaleero eyitibwa Tanzania bakole ekitundu ekiyitibwa British East Africa. Mutesa yalinnya mu kyoto. Olukiiko emmengo ne lusaba Buganda yeetongola ebiveemu kyokka nga ne Gavana Andrew Cohen bakama ab'e Bungereza bamutadde ku bunkenke okugatta ebitundu ebyo. Amagezi Cohen ge yafuna gaali gakutikka Mutesa kumutwala mu buwanganguse Bungereza. Mutesa II, Kabaka of Buganda, is in London to fight the government's decision to exile him from the little province that is part of the Uganda Protectorate. Abangereza ku muliro baayiwako amafuta bwe baaleeta ekiteeso nti olukiiko emmengo lulonde Kabaka omulala. Abaganda ne beesoma okujemera abafuzi b'amatwale ekiba kibe. Gavana Cohen endasi zaamuggwana akkiriza okutuula mu nteeseganya n'Abaganda era oluvannyuma lw'endagaano ya Hancock oba Wankoko nga bwe yaganja mu Buddo obwo. Mutesa yadda mu nsi ye mu Oktoba wa 1955. Mutesa teyamanya nti ekyali kigenda okutwala obwakabaka kyali kitandika butandisi kubanga vaawo mpitawo mu by'obufuzi yagendera ddala mu maaso okutuuka Mutesa lwe yalondebwa nga pulezidenti wa Uganda eyasooka mu 1963. Enteeseganya ezaali e Bungereza mu 1961 mwezi okukola ssemateeka wa Uganda zaalimu ne Milton Obote eyali abaze okufuna ekifo kya ssaabaminisita kubanga kyekyali ekyenkizo okusinga ku kya pulezidenti. Abamu ku baali mu nteeseganya ezo nga babaze ebyobufuzi bwe bigenda okutambula bakkaanya ekibiina kikabaka yekka kikola omukago ne Uganda People's Congress eky'Obote balemesa Democratic Party. Kyokka enkolagana ya Kabaka yekka ne UPC yagenda efuna ebigiremesa okutuuka mu 1964 lwe yasaanawo. Entalo z'ebyobufuzi zaakwata wansi ne waggulu ng'olwo ssaabaminisita Obote ne Idi Amin omuduumizi w'amagye babataddeko omusango gw'okubba Masange Congo ng'ate olukiiko emmengo lwesomye lwagala gavumenti ya Uganda esenguka eve ku ttaka lya Buganda efune ekibanja awalala. Ekiteeso ekyo kyatabula Obote era mu 1966 amagezi ge yafuna okukkakkanya ebyaliwo yasindika musajja we Idi Amin ne bakuba olubiri lwa Kabaka emmengo era katono Mutesa afiiremu singa tebaali basajja be nga Katende, George Maalo, Mumiransanafu n'abalala okumuyambako okudduka. Mu 1967 obwakabaka bwa Buganda n'obwakabaka obulala bwonna mu Uganda gavumenti y'Obote yabuwera olw'ebyobuwangwa n'ebyobufuzi by'emmengo abantu ne batandika kubyogerangako mu kyama. Mu 1969 abantu nga bakyalina essuubi nti oboolyawo Mutesa alidda nga bwe gwali mu 1955 amawulire gaatuuka kuno nti yali afiiridde Rotherhithe mu Bungereza ekikyateeberezebwa okuba nti bwali buto obwateekebwa mwenge. Abamu bakkiriza nti ddala Mutesa yali afudde ate bangi ne basigala nga babuusabuusa. Mu 1971 Amin yakulembera abasirikale abalumba olubiri olwo yali kyajjawambe mukama we Obote yalagira enjole ya Mutesa n'ezzibwa ku butaka era n'aziikibwa masiro ge Nabulagala Kasubi mu Kampala. Omulembe Omutesa gwajjula okusika omugwambi obufuzi naye teyabulwa budde kulambulanga ku bantu be n'okukola ebyamunyumiranga. Kabaka bamutegeeza nti muko twazyabe katwanga tukeera ku makya nga tugenda ng'aŋŋamba nti nno tova mabega tova kuna kozi ekikati nga tugenda nga tulaba embogo bazikyaggula kati ye n'akwata emmundu embogo zaali ziyitamu n'ateeka mu sajeti. Ate era ndowooza twetaaga n'okuteekawo ebijjukizo ebijjukiza abantu bamulabako n'okuwandiika ebitabo
kubogo toanika bitabo kizibu nyo ku preserving ebimufako Mutesa yawasadde malina kawombe mu 1908 n'abakyala abalala okwali Sara na ule kisosonkole azaala Ronald Muwenda Mutebi kabaka wa Buganda owasatu mu omukaaga ali ku Namulondo kati bingi ku byataataaganya omulembe gwe Mutesa yabiwandiika mu kitabo kye Desecration of My Kingdom kye yasooka okufulumya mu 1907 emyaka giweza 50 bukya Mutesa ajja mukono mu ngabo akyajjukirwa nnyo era alijjukirwa olw'okuyimirirawo ku nsonga za Buganda Frank Walusimbi NTV. Tario, Murongo Muango, Tario, Cabiran Tensa.